Uganda y'emu ku nsi naddala mu Africa ekyasigaddemu ebimu ku bika by'emisota emikambwe. Aba Uganda Wildlife Conservation and Education Center bagamba nti ebika by'emisota gye bamanyiiko giri eyo mu 40. Kubanga ensiko, ebibira, entobazi, ebyo byonna bifo emisota gyaffe mwe gibeera. Kati bituyambako okukuuma obutonde singa tuba tetubikyankalanyizza. Ne tuzimbamu mayumba, ne tukolamu zi factories, ne tuleka obutonde nga bwe buli. Mwejo mulimu egirina obusagwa obutirawo singa omuntu abeera tajjanjabiddwa, egirina obusagwa obutali bw'amaanyi nnyo n'egyo ekitalina busagwa nga gw'ekika ekyo bwe kukuluma ojjanjaba bujjanjaba ekiwundu kye gukutuusizzaako. Salambwa, temankima, eyo gy'emisota egisinga okuba nga jjo we gikulumira bwe bati kasatofuna buyambi. Musawe emu oyinza okufa. Nalusiba Angela y'omu ku bakumi b'ebisolo wano omuli n'emisota. Atubuulidde nti kumpi mu buli ddwaliro lya gavumenti eddene eri eddagala eriwonya omusota. Balijja musota gwennyini nnyini. Balina engeri gye balikolamu ne gubeera nga eddagala obusagwa obwo ate bufuuka eddagala. Kyokka abantu abasinga okubeera mu katyabaga gamba nga mu nsiko oba mu bibira ebingi batera okubeera nga beesudde amalwaliro. Omuntu alumiddwa musota aliko byakola okuziyiza obusagwa obutaddukira ku misinde mingi eri omutima. Obutadduka, okwewala obunkenke, okusiba waggulu w'ekiwundu omusota we gulumye, okutuula awamu kyokka ng'ovudde omusota we gulumidde nga bino biyambako okuziyiza obusagwa okutambulira amangu mu musaayi okutuuka ku mutima. Obusagwa bwe butuuka ku mubiri bukyankalanya entambula y'omusaayi ekiviirako omuntu okufa. Waliwo obusagwa obuyinza okuleeta omusaayi okwesiba. Negubeera nga tegukyasobola kutambula neguleetera omuntu okufa amangu. Era buno bwe bubonera omuntu kwalabira nti omusota ogumulumye guyinza okubeera ogw'obulabe: okuzimba, obulumi, okumyukirira, kamunguluze, okugwamu amaanyi, okwagala okusesema n'okuvamu omusaayi mu kamwa ne mu nnyindo. So nga n'okwetegereza ekika ky'omusota ogulumye omuntu kikulu kubanga kyanguyira abasawo okumanya ekika ky'eddagala ekibeera kiweebwa alumiddwa omusota. Osobole okunnyonnyola ng'omuntu akubuuzizza oba omusawo ng'osobola omunnyonnyola, bw'omunnyonnyola nti omusota gwa muddugavu, gubadde gulina kkala zino endala bwe ziti, gubadde gufaana bwe guti, omuntu aba asobola okutegeera omusota ogukulumye oba gubadde gwa busagwa oba tegubadde gwa busagwa. Richard Othieno nga mukugu mu ddagala ery'omuddo wano Entebbe awamanyiddwa nga ku zoo atubuulidde ku bika by'omuddo ebiyinza okuyengebwa ng'omuntu alumiddwa omusota nga tannaddusibwa mu ddwaliro. Mulimu kasota era ng'omulandira gwako gulinga ogwa katungulu oguyengebwa n'onywa. Kalanda lugo n'akamuli kano akamanyiddwa nga katungulu kyumu era nga kawunyanga butungulu nabyo birina kuyengebwa omuntu n'anywa, naye ono si katungulu kyumu. Kyo ekimuli kino ekiyitibwa kagoogwa kigobawako emisota. Blackstone naye etundibwa wano ku zoo ng'akayinja kano kayamba okukwatira awamu obusagwa bw'omusota bwe gulumwa omuntu. Irene Namyalo, NTV.